Okay. Tubaniriza mwena abatulaba ku Kyoto International. Tubaniriza abatulaba ku Kyoto International. Amanya semaisima ngabulijjo nga ndine Geoffrey Mutalya eyasalawo okubeera nga tubatuusaako pulogulaamu yaffe eno. Pulogulaamu yaffe eno nno nga tuli n'omukulu ono. Nga bwajja okubeeyanjulira amannya ge saagala mwanjulire saagala mubanjulire nga naye asobola okweyanjulira nno kye mbasaba ekintu kiri kimu musheyalinge vidiyo eno musheyalinge era muyite ne bannammwe basobole okulaba nga tuwaya emboozi eno wamu fenna tutegeere biki ebyali emabega eyo mu myaka gye tutaali nno emboozi eno nkulu nnyo nti tugenda kuba tumanya ebintu bingi ebyaliwo emabega eyo ng'osanga nno ffe nga tetunnazaalibwa gye tutaalabako tubigeraageranye ne ku bino ebyaffe byennyini bye tumanyiko oba bye tulabyeko mu myaka gyaffe ssebo mukulu nsaba abatulaba ku Kyoto International obeeyanjulire amannya agago Amanya agange bampita Sebirumbi Jacobo Musisi Ken ge manya agange muzaaliranwa keri gwayo kigozi naye bwe nava eyo ebweru tata nga afudde ne bantuuma Sebirumbi kati kigozi naye ndisirisa mu Ken ne mbeera Sebirumbi Jacobo Musisi Ken okay mukulu Sebirumbi Jacobo Ken Sebirumbi Jacobo Musisi tusaba abatulaba ku Kyoto International obabuulire Sebirumbi Jacobo K yani Sebirumbi Jacobo Musisi K nali mulwanyi mu kibiina nga bakiyita Uganda UFM ekyakulemberwanga omugenzi Kayira kyali eyo mu Kyaggwe nga tufubutuka kisiisiita naye nga headquarter yaffe eri awo eggaba kale twajja twave ekisiisiita nga Sebirumbi abatulaba nga awo tetunnaba kugendawo twagala tubabuulire taatawo awaawaawo ewammwe awo obuzaaliranwawo obuzaalibwa omukyala omwami zaalibwa omwami Sebirumbi Christopher ye kitange yabeeranga awo ku mutale ekibuye nga wakayita mu katale k'ekibuye nkulidde mweri eyo nkulidde katwe nkulidde awo mu kisenyi nga we wali maama anzaala naalongo omugenzi Nakai ali taata taata ye Saalongo Sebirumbi eyabeeranga ku mutale ekibuye awo nga wakaawo ekibuye nga wakava ku round about noyita mu katale k'ekibuye awo mu kifuufu awo ye kitange eyanzaala kati mugenzi azikiddwa ku mutala Kyaggwe. Okay, oluvannyuma lw'okubeera nga tulabye nno omukulu ono Sebirumbi waawe yazaalibwa ne bataata be bamuzaala okukula kwawo n'okusoma awo byonna twagala tugende mpolampola mwawo okusoma saasoma nnyo naye natuukako mu kibiina kyakutaano kati ebiseera ebyo byali byadduka nnyo kubanga byebiseera bya Idi Amin awo biki mwaka kyawo awo okuva 79 okuva 69 lukumulwenda nkaga mwenda awo nno oli mu kibiina ekyokutaano olutalo awo olujja olwani awo Idi Amin okujjako Idi Amin nze nno gwe mpulira mu byafaayo bagamba yawamba buwambi teyagenda bino bya munsiko tebyali bya munsiko Idi Amin omujjako tebyali munsiko sigamenti byali bya munsiko Idi Amin baamujjako era nga sinaana kuyingira magye ng'okyali muto wali mulenzi wa myaka ngeme yali mulenzi wa myaka mwenda okuvaawo kati okujja wano 75 we ntandikira okuba nga nzikuseemu na mpezeza emyaka 15 16 awo mu 75 awo kati biki ebyaddirira awo ebyo nga tutambula okusoma kwawo nga bwe wajja otambula obulamu bwe bwajja butambula okuviira ddala awo osomye olaba Amini tujje nga tubisengeka abatulaba ku Kyoto International basobole okumanya sitoori eyo bwetyo obulamu bwe bwayita awo kati obulamu bwange bwe bwayita bwali bwe buti awo bajja okujjako Idi Amin
nalika doga omu 71 ne nyingira ebikonde mu Kampala Boxing Club awo arabe kayali 81 wanso ogambye 69 ozalibwa nzalibwa ozalibwa mu mwaka ki 60 lukumu lwenda nkaga njerere mu lukumu lwenda mba mpeza mu lukumu lwenda nkaga njerere wenzalibwa January ngalumu ozalibwa kati tutandisa awe tutandikidde nti nkuze kuzaawo oba uweze emyaka mwenda waamini tutandikira awo kati awo kuba otandika okunyumya story n'okubeera ng'otegeera bulungi obwo kati awaamini bamujjako lukumu lwenda nsanvu mugumu we bamujjirako oba wawambira wawambira lukumu lwenda nsanvu mugumu Idi Amin dada awamba Obote kakati yao tutandika yao nali nsomera yao Mantazi Komite Sente chibuye kati bwe bawamba twali tujja osange bwe ulitalo nga bagamba Idi Amin awambye Obote unali nkyali mwana muto nnyo myaka 10 mukaseera ako gwe wali tonna bakuyawula wakati w'abakulembeze ono ddala obufuzi okubulabamu enjawulo gwe omuvubuka omuto omulenzi omuto w'emyaka 9 wali tonna bakufuna njawulo nali kubanga eri emabega erikyalinga tekinnaba kubaawo kaakati ebiseera ebyo fe twali tetunakwawulawo nnyo obukulembeze naye nga tulatutuwulira Idi Amin Obote wanwawo kale yenjawulo yokkana ebyo nali mbitegeera Idi Amin Obote nti Idi Amin yali omukulembeze w'amagye g'Obote kati ate amwekyusiza muwamba ebyo nga mbiwulira nga mbitegeera ya afuuka omukulembeze kati oluvannyuma n'olw'okufuuka omukulembeze Idi Amin awo ojja mutambula Idi Amin afuga abantu abatulaba ku kyoto ntanansolo wandibadde obanyumizaamu awo kuba wali otegeera enkola ya Amin awo ebyaliwaawo Amin awo mpaka Idi Amin awo yafuga naye ng'enfuga ye yasooka n'afuga bulungi abantu ne bamwaniriza kati mu kufuga obulungi awo atenze nange nalekayo essomero owulira n'enzira katwawo ku katale nabeeranga awo mansula wewajjajjange emabega w'essasa kati awo Idi Amin bwe yawamba nze mwennyini nenkola ki awo nentandika okubanga era bw'onoolaba omwana omujagujagu nentandika okwenoonyeza ekyokkola Idi Amin awo awaemyaka 11-12 ebyokusoma olwo bitadde mbitadde bebiganyi kakati awo nenyingira ebikonde ku myaka emekulu emyaka 12 oyingira ebikonde olwo otulayiningira wa ntulayiningira mu Kampala Boxing Club mu Nakivubo kochi wabu amannya ge yali ali bamuyitanga Elias awo bojjukira awo be mwakubanga nabo ebikonde awo mukutandika awo Ayubu Kalule Mustafa Wasajja Vitalis Bege Bosa Edward yaberanga awo mu Kisenyi bana bangi babeka muwanga bangi bansubuga Bege Vitalis Bege awo we mwatandikira awo nze nabasangayo ngaabo basinia bange bano b'emyaka gyo we mwayingirira awo abo ab'emyaka gyange bwe twayingirira awo amannya agamu si kyagajjukira kubanga ebbanga liyise naye ng'abaamanyi katutambule mpolampola atulaba ku kyoto international asobole okumanya oyingidde ebikonde ntute ekya novices juniors ekya intermediate ate awo tuyingidde amagye olwo ku myaka emeka kati ebyo abatulaba ku kyoto international kati awo competition yezo wakuba ebikonde n'obikuguka bw'okuguka ebikonde wawangula awo emidaali abejo njiwuliranga midaali awo nawangula ekya schools nasookera ku schools nembeera champion nenzirako ebiddako novices nembeera champion nenzirako intermediate ne sebuguzi so yaliko lifa liwa Maja Boxing.